Yes, cool PROJOURN media atemato omuchala speaker Anita Among biasiba biebikutuka oluvanyumate olomukulu Moses Magogo esawo zino okuvayo kumukutugwe ate na postinga ngajaganya olokubanga ate yesobode okuzala omwana owobuwala mu muchala we amanyiddwa nga Dellah Sally omuchala ono kigambibwa okuba nti yazala nga satu omwezi ogwa June omwaka guno gwennyini era nga onako olwaleero Magogo we yapostingidde bino ate yabadde agezaako okuza omwezi gumu ogwa muwala waabwe gwe bazaala oba muyite third born era nga amannya ge ate bagambye tumugenda kuba nga tumuyita Miss Buyende district ye Buyende abagamba nti yagenda okubeera Miss Buyende so omwana ono bamuza ala omwezi gumu emabega era nga leero bajaguza ate omwezi gumu bukyanga bazaala omwana oyo ne mukyala we omulala amanyiddwa nga Dellah Sally era obubaka bwe bubadde buzibu nnyo nagamba nti omwana ono mulungi nnyo alistede era neteesetese okubanga ajoininga ekibiina ekya NRM olwo atandike okulya omusimbi ogwo era mu mbeera eyo Magogo mu kwogera ebigambo bino abantu baddukiddewo ew'omukyala Speaker Anita Among. Ne bagamba nti essaawa zino Speaker yandibanga yeebisse mu kibulanketi olw'embeera gy'awulira essaawa zino etukuta ku social media. Kwanga buli omu yavudde n'agamba nti kino kyawa Speaker Anita Among bulijjo atijjukana n'omusajja abamu ne bagamba bannange kino ate Haji kyakoze this is the beauty of Islam naye nga Speaker essaawa yonna agenda leeta move eya poligame biru nagamba why did you go for the old woman again ebibuuzo bingi ansantono naye nga ate ye mukyala Speaker Anita Among ye bino tayagala biwulira PROJOURN media omupya subscribinga.